Mbalamusiza nnyo mwenna abeetabye mu lukuŋŋaana luno. Weewaawo nga buli omu ali gy'ali mu nkola ey'omutimbagano eno eya Zoom. Mbeebaza nnyo olw'enteekateeka eno, naddala mmwe ababeera mu mambuka ga Amerika, olw'obujjumbize mu kuteekateeka olukuŋŋaana luno olwa Buganda Bumu North American Convention. Weewaawo wazzeewo obulwadde bwa ssennyiga obukambwe ennyo COVID-19, naye era musobodde okuteekawo enteekateeka zino. Nsaasira nnyo nnyo bannaffe bonna abafiiriddwa ab'enganda zaabwe olw'obulwadde obwo, n'abo bonna abakyalina okusoomoozebwa okwo. Tusaba Katonda buli omu amulabirire mu ngeri esaanidde. Enteekateeka eno nnungi ddala kubanga muvaamu ebibala ebirungi, ebibala ebirungi ebirabwako n'ebitalabwako. Mu birabwako tubeebaza ambulance gye mwatona mu mwaka ogwa 2015, n'eddwaliro eritambula mobile clinic bus mu 2017. Mu bitalabwako mulimu okuwuliziganya, mulimu obumu, okutumbula olulimi Oluganda, obuwangwa bwaffe n'ebirala bingi. Tetulina kubuusabuusa nti ne mu lukuŋŋaana olujja olw'omwaka guno tujja kubaako n'emiganyulo gitufuna. Omulamwa ogw'omwaka guno okusoomoozebwa mu nkozesa ya tekinologiya mulungi ddala, era twongera okwebaza abateesiteesi mwenna, mwenna nga mwe muli n'ekibiina kya ggwanga mu gye Midwest America olw'okwolesebwa okwo. Enkozesa y'ebyo ebitubuulirirwa mu bigambo ne mu mawulire oba amagezi agatuweebwa ne tekinologiya mu nsangi zino, byonna bikulu nnyo. Kyokka tusaana okubikwata n'obwegendereza. Bwe tubyeyambisa obulungi, tusobola okufunamu enkulaakulana. Kyokka bwe tubikozesa obubi, bisobola okutuviirako obulabe n'okwennyika ffekka mu ddubi. Abalabe ba Buganda bangi beeyambisizza nnyo emitimbagano okutyobola ekitiibwa kya Buganda. Tufube nnyo obutabawa mwagaanya, kubanga waliwo ate abamu muffe Abaganda abaseesa mwebyo abalabe bye batambuza. Njagala okwebaza
omubaka Dick Luzi Kakande n'ababaka abalala mwenna abeetabye mu kaweefube w'enteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Twebaza nnyo olukiiko lwa BBNAS olw'okuwagiranga bulijjo enteekateeka ababaka ba Kabaka ze baba babatuusaako. Tubeebaza amakula bye muweereza embuga n'ebirala byonna bye mukola ku lw'okukulaakulanya gavumenti ya Kabaka n'abantu baffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, Katonda abakuume. Mbalamusizza nnyo mwenna abeetabye mu lukuŋŋaana luno. Weewaawo nga buli omu ali gy'ali mu nkola ey'omutimbagano eno eya Zoom. Mbeebaza nnyo olw'enteekateeka eno naddala mmwe ababeera mu mambuka ga Amerika olw'obujjumbize mu kuteekateeka olukuŋŋaana luno olwa Buganda Bumu North American Convention. Weewaawo wazzeewo obulwadde bwa ssennyiga obukambwe ennyo COVID-19, naye era musobodde okuteekawo enteekateeka zino. Nsaasira nnyo nnyo bannaffe bonna abafiiriddwa ab'enganda zaabwe olw'obulwadde obwo, n'abo bonna abakyalina okusoomoozebwa okwo. Tusaba Katonda buli omu amulabirire mu ngeri esaanidde. Enteekateeka eno nnungi ddala kubanga muvaamu ebibala ebirungi, ebibala ebirungi ebirabwako n'ebitalabwako. Mu birabwako tubeebaza ambulance gyemwatona mu mwaka ogwa 2015 n'eddwaliro eritambula mobile clinic bus mu 2017. Mu bitalabwako mulimu okuwuliziganya, mulimu obumu, okutumbula olulimi Oluganda, obuwangwa bwaffe n'ebirala bingi. Tetulina kubuusabuusa nti ne mu lukuŋŋaana olujja olw'omwaka guno tujja kubaako n'emiganyulo gitufuna. Omulamwa ogw'omwaka guno okusoomoozebwa mu nkozesa ya tekinologiya mulungi ddala, era twongera okwebaza abateesiteesi mwenna. Mwenna nga mwe muli n'ekibiina kya ggwanga mu gye Midwest America olw'okwolesebwa okwo. Enkozesa y'ebyo ebitubuulirirwa mu bigambo ne mu mawulire oba amagezi agatuweebwa ne tekinologiya mu nsangi zino byonna bikulu nnyo, kyokka tusaana okubikwata n'obwegendereza. Bwe tubyeyambisa obulungi
tusobola okufunamu enkulaakulana. Kyokka bwe tubikozesa obubi, bisobola okutuviirako obulabe n'okwennyika ffekka mu ddubi. Abalabe ba Buganda bangi beeyambisizza nnyo emitimbagano okutyobola ekitiibwa kya Buganda. Tufube nnyo obutabawa mwagaanya, kubanga waliwo ate abamu muffe Abaganda abaseesa mwebyo abalabe bye batambuza. Njagala okwebaza omubaka Dick Luzzi Kakande n'ababaka abalala mwenna abeetabye mu kaweefube w'enteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Twebaza nnyo olukiiko lwa BBNAS olw'okuwagiranga bulijjo enteekateeka ababaka ba Kabaka ze baba babatuusaako. Tubeebaza amakula bye muweereza embuga n'ebirala byonna bye mukola ku lw'okukulaakulanya gavumenti ya Kabaka n'abantu baffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda abakuume.